then funayo ekigogwa kigogwa tugenda kusimbira mu lines oba lines lines tupime then ofunayo walune futi rula tobibeera obubezi notebeza butebereza futi rula omulimi yali organized bane futi rula bane tape measure akati futi rula eyo ajagwa bane futi rula ate futi ekigogwa kya mutwalo gumwe ekyo ekiwanvu ekyo futi rula ya nusu oba 12 tiwingogaba n'ebintu bizibu nnyo ebyo n'ekiyala gwe mathematics primary wawawa wasomanga waki those things do apply in real life opipime opime nti futi nnya otema akati bali abapima ke bagenderako naye ng'ekigogwa bakikuba okuva eri gyetandikira mpaka eno gyekoma ekitegedde kakati ekirala awo ekibaawo seedlings oba endokwa endokwa yono kalitunsa omulungi eri ku nnusu 5 ku 8 500 to 800 gyonadde nkubidde essimu omwami oyo eyanjigiriza bino eno nga ye ssente ze yaŋŋambye ezo katife katubaliye ku 5 oli aleme kutya oyo omulungi naye waliwo ne buno eno nga bwa 2 by the way olyejaga yii lwaki owo inflating emiwenda asiina bye nenoonyeza gwe gy'omuguzeyo mbagambye gwekola byolabye byonna bino byenkuwanze byemmanyi abafunye mu kintu kino bye bakola you're free to follow them or not tudire 500 bitaano tukubiseemu endokwa zaffe mmeka wali twabaze 1,800 mwana naye bali addala 1,500 500 times 5,000 kwa olwo bojja okuleeta bufiire mu mmotoka awo ng'obuleese obumu bwotoke ebyo byonna kati obali addala endokwa 1,500 zoleeta then 5 times 1,500 ziba millions 2.5 bannanga ezo sente nga nnyingi sente ekola sente laavu ereeta laavu sente zireeta sente okwagala kuleeta kwagala obukyayi buleeta bukyayi kati niyo neno bwe kiri suubira sente ng'otaddemu sente teekamu misiriniyas misiriniyas tulabe misiriniyas ebigwa bitalaze mmotoka transporti abakozi batya ebyo waliwo ebintu ebyo byetuba tutabalaawo bwolumu mu projekiti yonna yonna gyebalubalanga ebigwa bitalaze awo tuteekewo 7,000,000 tujja kuba tufuna millions 4 initial costs ng'ogenda okusimba kalitunsi initial costs bala millions 4 millions zitya millions 4 ya sente nga nnyingi zonna tozikozesa mulundi gumu bw'oba ojagala half acre bala millions 2 kota aneka gyoyina bala millions 1 simba kyosobola oba tolina eka tokola atya teweemenya talina maanyi ntakola ki tagwa ddalu mulalu ng'abanaamaanyi asitula ebiyinja kibategeeze kye baboogedde enjogere nti atalina maanyi ntakola ki tagwa ddalu tandika ne kyosobola maintenance costs ezo ziri continuous kisinzira wawoli sijja bikulimba sijja kulimba bagamba yogera amazima bwolimanya amazima gali kufulaga eddembe no the truth truth will set you free yeri continuous then ojjamu otya bwoba oyagadde ogamba nti ogenda kuba audio lwaliro mpanvuko twagala kino kiggwe naye gwoli wa mukiso otaddeko butesi data n'oziwuliriza abamu twatambula we paid money emitwalo gya ssente ogenda obisoma bino ebintu so kati gwe okuwuliriza obuwuliriza nsuubira kyekyasinza okuba ekyalayisi kaakati dira katugeze katusooke tubala ono gwe tugambye nti tugenda kukolaki tugenda kusimba wa poles oba zebayita scaffoldings oba buno obuti buno obutonotono obwo poles buneeno kuzimba kukola bidaala ebyo oyo tumu harvesting after 2 years myaka 2 tuyina obuti bwaffe 13 bwe tuba tubala nti bwe twasimba obuti bwaffe 13 muyiika bwe bwakwata mbagambye yenna tavaayo lumu giba emiti 14 naye waliwo oba ojja osanga nga tosobola butema nze ebyo mbibabulya nze oli simukyamunkiriza tubale emiti 13 buli kati okusinziira gy'oli olw'okuba amakubo gaba mabi oba olumu oba obusimbi ewala obwo obuti bakuwaamu nnusu 10,000 kambale 10,000 bakuwa 15 mba siina musango gwenkoze we bakuwa 2 ojja kuba oyisa mu mikono maaso naye nakugamba 2 ne bakuwa 10 ojja kumpita mulimba akyamunkiriza
lukumi lukumi kitegeeza bwo obutya 13 omwaka ogusooka osobola okujja mu miliyoni zizo 3 ninga wateekamu nnya mu kutandika kusobola okujja mu miliyoni zizo 3 omwaka nika itunsa abeerawo emyaka mingi ennyo miliyoni zizo 3 omwaka oguddako obufuuka bubiri bubiri kano bamusobola okujja mu miliyoni zimukaaga rather emyaka ebiri egiddako bufuuka bubiri bubiri osobola okujja mu miliyoni zimeka miliyoni zimukaaga aba yeekubisizaamu emirundi ebiri oba ofuna ki dobolo dabolo kakati singa tuba tubaze obwo nga tugenda bubukatwale tugenda butemera emyaka 10 mu myaka 10 emirundi etugenda butemamu katwale nti bulutema butuwa miliyoni zimukaaga mukaaga kitegeeza myaka 10 eke yogenda kubogyemu miliyoni zinkaaga ngoje miliyoni zimeka nkaaga bane muulirize bulungi wotategeera buuza iwakubuza buza buuza kino tukigala leero buuza so that omuntu takola atya takulimba miliyoni zinkaga zobogenda okujjawo kati yo analysis ebe wedde yo obuti obuwanvu obwo bwa polls kuzika kalina biki ebyo kati kamba wengo oyagala masanyalaze obaki obambaawo masanyalaze obambaawo ogenda kikola otya ogenda kuba muguminkiriza myaka 8 ku 10 ne tubala 10 nene miaka jiruwao. Walwe chile chasi mbiwao. Chetuwa simba samwe yao. Nga waga miaka 10. By then yali 2010 na gumbiri 10 na hivili. Nga olawa chili wala. Nene chile chaweze miaka 8. Hauze miaka angu mchitundu hivili. Mbutufa abantu balie kusente. So tebiru wao. Gwebio biru wao kusenzi ya mubu ongobo. Juki ya tuwa tute mitija fedu lukumi mbibiri mkumi nga tuko zeze liye nkola jetuwa atemie tuwa simbo obuti enkumi nyamu lunana mwana netute mamu obuti enkumi satu mulu kaga mwa satu mulu kaga na baga amba bobo ze mzino ventures namba nga zikola bubi tota wananga gwire ya wama nyinti vya wafelia nzinsekele yo mtu agambi na yinti vya wafelia actually agriculture yandiwa deetaganyo na abantu abagezi kuba birimu amagezi birimu okulisa abantu ebikola ki ebintu ebiriyo kakati obeera okoze ekyo tusigaze emiti 12,010 naye tubala emiti 10 tubala emiti 10 kuba ebibiri mu 10 obumbujja kuba wiiki mulimu egijja okumenyeka olwaki buyaga egimu tulemu okwesudia kati emiti ogwo agwezeze emyaka 10 tukubaliye emitwalo 9 buli muti mili emitwalo 9 kati emitwalo ejo kati atebe ye bei je tubala kati kati 10 years from now gwengo simbye atebe na babita gwaga mifani kyo bebi emiti byeyongera ku kawanzi byeyongera ku linya kati abo tuba tuyina emiti ya 10,000 dire emitwalo 9 taimuzi emiti 10 kitegezo ja kuba ofuna miliyoni 9 after 10 years olio wabuli yabafuna miliyoni zinka kati gwano bo mukubisaamu obufuna miliyoni 9 nero akuba buli elibbo bwabantu nga yagala sente zigira otaina bugunu tajja kola ki tajja kusobola kuguminkiriza okwo tajja kusobola kola ki kuguminkiriza okwo kitegeeza ajja kubafuna miliyoni 9 kati miliyoni zezo 9 mu cost benefit analysis endofu we divide by what the number of years nabagambo bubonero buli buna mu nsibo ino ku mastering ino ku mastering a multiplication divide addition and subtraction kibaitanga is it body mass or your p4 p6 work kalata uliza odie no suri anti tewali watatu la p7 kaligobo manyi wabango bireseyo aha ubiba bye byakuyitamu nga sigo wabiyitamu kiba kibinyo ne bye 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 applying amula so tufuna miliyoni 9 kati we less off maintenance costs gobo zimanyi buli sente zote kamu ziwandike goba to wandika nga bwe bakusanga wozi wera ebyo biba bizibu byo zona teziba zizo miliyoni zo mu myaka ejo winzo okota koseze kine nyo miliyoni zingameka miliyoni zinga 3 okola cho ku maintaininga kati olio wabuli yanze okwa yakozeza na afunye miliyoni zinga kana yanze okwa kozeza miliyoni zize ngameka ngabi so kati kisinzira gwe sente zotademu okola cho yiba ekemu
kati kubisa sente ezo oba olina eka nnya eka ttaano eka kkumi waliyo n'abalina eka za abiri eka za mmeka ezakali so bantu bagagga ojja kuba ofuna sente zokola otya zoyagala naye kiwa obudde tokipapira kali tunsi yoyo buuza byotategedde mugende mugaggawale mulikola ki ekitiibwa kiriddira eri Katonda ng'oli bulungi yoyo kali tunsi buuza teesa yongerako kyowabula byonna tubibawadde kale